Wetwe yongira yo, emundu yo etokota. Etokota kute biza nga Russia erimukola mu nkola eyekifiiriza. Buli awali omugga, weba uka damu, kakuba bukuba. Yakuba damu kuchare ekimanyiddwa nga Eurozaine. Era amazzi ne ganjala. Amazzi nno gano galemesa saidi zombi. Okubaako n'okulumbisa okw'amaanyi kwezikola. Mu ngeri y'emu era Russia waliwo era kaddaamu akatono ke baakubye ne bakasaanyaawo era amazzi ne gandaala. Wadde ebyo biri bityo, amagye ga Ukraine gagamba nti ebyo byonna Russia byekola naddala okutega bomu ne zisaanyaawo entindo wamu ne buddaamu ekola bya bwereere kubanga bo bayina okulumbisa oba okukola counter offensive ku magye ga Russia. Kaddaamu akatono kano kabadde mu makkati ga Donetsk wamu ne Zaporizhia ku kyalo ekimanyiddwa nga Novodarivka. Era amazzi ne gandaala ne gasaanyaawo ennimiro n'ebyalo ebiri okumpi n'omugga guno. Nti wadde Russia yakubye addaamu zino naye akaala ako aka Novodarivka kali mikono gy'amagye ga Ukraine. Naye ate ku saidi ya Russia, yo Russia egamba nti ebitundu ebyo byonna baabiwamba n'ebitundu ebirala bakyabiwamba naddala mu kitundu ekya Zaporizhia. Russia yakozesezza emmundu ennene artillery fire okuva ku kibinja kyayo ba brigade yayo emanyiddwa nga Vostok era ne bamalirira nga basindiikiriza aba Ukraine okubazza emabega naddala mu maserengeta g'ekyalo ekimanyiddwa nga Olikiv. Aga mawulire gava mu Defense Ministry ya Russia. Era amagye ga Russia gagenda maaso n'okuba ebikompola ku nfo za Ukraine. Nti naye wadde Russia ekuba ebikompola ebyo, naye amagye ga Ukraine gagenda gasenvula mpola mu bifo ebitali bimu. Bwe tudda mu nkambi ya Ukraine, agavaayo gagamba nti wadde babalumba, babakuba ebikompola, naye ate bo aba Ukraine akafo bakamanyi bulungi nnyo okusinga Russia. Russia bali mu kwetooloola bwetoloozi. Era Ukraine egamba omulabe gwabwe tannaba kumanyiira kafo. Kale bakozesa omukisa ogwo ogw'okuba nti nno tebamanyi bitundu wamma ne babakuba. Naddala Russia wetannaba kufuna nfo zakwekukuma. Naddala okuba nti nno basimyezi amwandandaaki basobole okuba nti balwanyisa amagye ga Ukraine. Ukraine egamba nti amagye ga Russia mangi nnyo mu kitundu ekya Bakhmut. Era okulwanagana eyo gye kuli ddala okw'amaanyi nga Russia ekyagenda maaso n'okukozesa ennyonyi zaayo ng'esuula ebikompola, ng'ekozesa infantry wamu ne bamasinare okuva mu bubondo oba bugroupu obulwanira ensimbi obw'abamashinare obuwerako, kiyite private military companies nyingi eziwerawerako. Kiba kitegeeza ki? Nti Wagner weba nti ddala yayabulira Russia. Naye ate era Russia eyinayo abalwanyi abalala abalwanira essente mu ddwaniro. Waliyo buwagina butonotono naye nga bo bubinja bulala nabo tujja bulabako mu maaso awo. Bubinja ki obwo? Russia beepokera ssente okuba nti ne balwana olutalo luno olwa Ukraine. Wadde amagye mangi nnyo mu kibuga kino ekya Bakhmut, naye amagye ga Ukraine gafunvubidde gali mu North West ne South West, eyo gye gatadde amaanyi okwongera okulwanyisa amagye ga Russia. Era bakozesa obukodyo obw'okkuba bushu. Mu kuba bushu ono bakubira ddala okulemaza speedi y'Abarusha. Mukati katutunulire ku saidi ya Ukraine. Ukraine yakafiirwa biriwa. Ukraine efiiriddwa emizinga egiwerako gyene gikuba ewala egimanyiddwa nga Howetiza. Russia yo egamba nti Ukraine yakafiirwa emizinga field artillery cannons wamu ne mota nga 14,717 bukyanga olutalo lutandika mu Februari 2022 ennaku z'omwezi zaali 24. Olwaleero luno oba amagye agali active ku saidi ya Ukraine galinga 70,000 ate reserve forces ziri 1,000,000. Naye olwaleero luno simanyi oba zikyawera 1,000,000. Ejjukira nti Bino alipoota ziraga nti reserve forces zaali 1,000,000 mu mwaka olutalo luno mwe bwatandika mu Februari ennaku z'omwezi 24.
munya. Ate amaje agogoka agali mukulwana agali mu ntabiro kiyite frontline gali emitwaro ena mu 10-14. Okusinziira ku minister wa defense wa Russia Musajja Mukulu Ashyogu agamba ng'ennaku z'omwezi nya okuvanga ennaku z'omwezi nya omwezi ogw'omukaaga mu maserengeta ga entabiro oba frontline Ukraine efiiriddwa ebyokulwanyisa omuli ennyonyi 15 omuli helicopters military helicopters 3 wamu n'ebimotoka ebirwanyi armored vehicles 9 ago gava kusaidia oba mu gava mu kitongole ekyebyokwerinda ekya Russia nkugamba nti nya omwezi ogw'omukaaga luno lwe lunaku yo Russia lwemanyi nti Ukraine we yatandika okulumbisa muteekateeka yaabwe ey'okulumbisa gye baatandikawo kiyite counter offensive era okuva olwo ebyo byebyokulwanyisa Russia byeraga nti Ukraine ebifiiriddwa amagye ga Ukraine gamanyiddwa nga Armed Forces of Ukraine era mu bufunze bagayita ZSU na ye gabatizibwa erinnya erya AFU oba Armed Forces of Ukraine. Amagye gonna aga military security forces, armed forces, paratroopers, bulijje gonna gonna gaduumirwa president wa Ukraine Musajja Mukulu oyo Zelensky. Amagye gano gatandikibwawo nga Ukraine efunye obwetwaze mu 1991. Naye kigambibwa nti era amagye waliwo amagye ago agatandikibwawo edda mu 1917 gano ge gajja geyubula paka ajo juzi bafuna obwetwaze nelifuukira ddala ejje erya Ukraine. Amagye gano ge nkugambye agaduumirwa president directly president Zelensky galimu amagye ag'okuttaka ground forces baina amagye ag'omubanga air force baina navy ya kumazi ni wabawo ne air assault forces ba paratroop troopers ne special operation forces agogo na amaje gado umirwa president wa Ukraine amaje aga navy gano tulaga itaga kunyanja mulimu aga naval infantry ni wabawo ne naval aviation baina na amaje aga kuuma ensalo mumasaza agenja ulo chebaise territorial defense forces gano go gegali mujje ezibizi gye bayita erya military reserve kati nga wena nja kugamba esaza kati katugambe nga Masindi Hoima ago wegatyo gaina amagye gaago nga ago magye gamanyiddwa gaaki ga Masindi ga Hoima ga Kiboga ga Nakasongola lwakuba nti no Ukraine yo nene nakugamba erimu nga bu Uganda butaano kati bayinamu kye bayita regional states oba ebitundu ebisobola okuba nti byefugaafuga byokka baina enfuga eya federal kati ebitundu ebimu biyina amagye gaabyo era gana amagye gali gabitundu ebyo naye singa kiba kyetaagisa gayitibwayo ne gagenda ne gakola omulimu ogw'eggwanga lyonna naddala kati nga we bali mu katyabagaako okulumbirwa Russia aga aga reserve nago gayitibwa gasobola okuba nti geegatta ku gali ne balyoka balwanira wamu era kigambibwa nti amagye gano ag'ebitundu oba territorial defense forces gabeera mu bantu bannakyewa era gaba gakuuma byalo nsuubira mukyajjukira local defense eyedda lekeno local defense kati naku zino efuuse yaffe efuuse military local defense twayina gali ag'ebyalo agedda olumu gatambulanga n'emmundu emu abasigadde ne bakwata obusaale oba emiggo mu ngeri emu oba endala naye kati ennaku zino gonna gayina emmundu aga amagye ag'ekyalo agasooka okulambula agasooka okukola ku byalo edda naye gagenda gafuuka agamu ne bagayingiza mu poliisi kati ennaku zino ate era local defense webagiwandiisa ojja kwesanga nti twalabye ate era bayingira ne magye amagye gaffe gali aga UPDF kale wetuvaayo eyo gwe ampuliza ku Kings FM tulaba nti nabano amagye gaabwe ag'ebyalo tisenga wabaawo olutalo kati nga we bali mu lutalo bagakuŋŋaanya ne gajja ne galwana ku lulengo lw'ensi yaabwe balina ne sigad bano magye ga ku nnyanja gakuuma nnyanja naye nga sigegali aga marini oba navy
Waluo naga kuuma insalo, Coastal Guard Service of Ukraine. Agunago gakuuma nsalo. Agunago wegali. Elaga kora goka, tegali wansi wa Navy, obe jedala. Kati oruono, netulioka, netubeira unagano gena kugambie da, aga Air Defense Forces. Ganogo majege njini, ira gegavuna nyizibwa kuruwana mubanga, anti-aircraft warfare. Elaga no, gata andikida wukuba kuva Ukraine weafuno wetuaze mulukumruenda chenda mugumu. Ira gali mchibinje cha wamu, ichimanyidua nga Air Force. Chinono echa Air Force, echa gunjibuwa wo mkumi bili ena. Russia weba lumba na dalamu bili kumine ena. Mchajukira weba lumba neba tuwala ko echizinga echa Crimea. Ukraine eze wandi samaji. Ero kufuru mbili kumine ena. President wawe yatongo zaba governor. Mubitundu vitalibi mu oba masaza agataliga mu aga Ukraine. Edaba noni ba gunja wo amajegebi alo aganda chewa bayite ba volunteer. Edaba noni ba deyo nga bali mu kuma bitundu tundu ebyo kyebayise Territorial Defense Forces. Amajega no agebitundu oba agebyalo gasasulwa government aezeza ebitundu obeza amasaza amajago jegali. Mu November 2014 amajega no gebitundu agamanyidwa nga Territorial Defense Battalions baga soroza era gonna gonna ne bagayingiza mu je eryokuttaka background forces. Baina eje area National Guard. Lino, lierikolanga paramilitary. Iranga gano gega reserve kusaidi ya armed forces. Obudde buno HB na chanato. Chiri mkutendeka no kubangula. Ama jigano, okubanti gatuka na no mulembe. Basobolo kubanti balumba eje dia Russia.